Atumatumbu kambwe obwe chitalo, omukulu jeno Muhoozi, atabukidde kitaawe Museveni, amusabye amajege geyamujjako. Ku PROJOURN media songa ziba za maulire okujukizako ate ye omukulu haji mukisa ye wayo okubanga ensonga zona azikwasaganya zibate ziganye mwetu mwetanire ajja kuba akuyamba naye nga ye omukulu Muhoozi mulirucha ye yongera okwewunyisa banna Uganda Abali Jordan, Qatar, Oman, Saudi Arabia, tubebaza, ne tubagamba chemukola, chamanyi nyo, okubanga ate kumukutu kwe muli, na inga ye Muhoozi, ngayita kumukutu gwe, ogwa Twitter, mubukambwe, obwe chitalo, yevudia na gamba ati, UPDF is still my army. Chamaje ka UPDF gachali majege na gamba na ye Afande Mzee oba Museveni I want my army back njala maje gange oganzirize atujukira omukulu ono bamujja ku kifo ekyo kubeera komanda wa majegano oba land forces atemwatu ne bamuteeka ku nsonga za special operations omukulu ono Muhoozi na ye yagenze okira bamu nga atemwatu yetagira ddala amajege omubeera ku lusegere ye gayita gage ne yerabira nti amaje gabaga gwanga na ddala ngeri ya Uganda toyinza kuba na maje gali personal nga gwe okujjako goyagala kuyekera nsi na ye ngeri gyekiri nti bebafuga atemwa tuteri ya mukuba ku mukono statement yazogeranga bwayagala naye wabakubaawo generali omulala akola statement ngeyo mwatu wandirabye bwe bamukaliga naye nga Muhoozi bwati weyayogedde yagambye kitaawe I want my army back njala amaje gange oganzirize oba oyagala oba toyagala tulinze tulabe ate abakulu maje biki bwe bagenda okwanukula naye nga PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.